obutambi ate TikTok netujjako. Oba amayinja ambi kusindika mu inbox yo. Oyina obutambi bwa jjali ya Wanda. Ndi John Citizen yavuddeyo. N'ayagala okulabisa kati naffe katumulabise mu 3D. Soko tulageko no wana. Buli muntu abako ne gyenvuddewe kati ne jjali gye yali azungira. Kati agenda kujjukira yenzaani gwe yaliko naye. Era ky'ovola nzize ku live yo okuli abantu. Manya obutambi kwe tubuteera ne butambula. Kati wali omwagaddeko. Yize nga ngenda kuwa obutambi fesi ya jjali temugimanyi mwenna. Choka nawe no tulageko wano tulageko kale tulageko tulabe nzo kupata obuyina kankulageko kantegeko wano laptop wano balage omumanyi abantu abo bavudde nnyo abantu bajja ne balabisa jjali ajja kulaba feesi yange ajja kunzijjukira omanyi yanzalawa nnyo kati kemufunye nange kamulabisize wano yandabisa nga tukyali e Canada ateeko wano vidiyo yeeriwa. Njagala nteekeko wano obutambi ku laputoopu abantu beerolereko. Ajja kuddamu. Ndako wano biri ku loadinga wano mu library wano. Kino nkikoze lwa Bruno. Oyo jjali ya Walda, oyo jjali ya Walda, tumuinako evidence, owulidde, agamaka okugabamu yasoka kuta sister we ogafuna, so asirike tujja muyuza, eno TikTok aje juli, tujja muyuza, tumuinako evidence, owulidde. Ajatuwa ne DNA, ajatuwa DNA, wacha abana be bazala bafana na braza we. Atumanyia. Wacha abana bazala bafana na bulaza we. Ndi munyivu junior wedda nsiri senejo na yagadde okujja wano n'ogwana okumuleeta. Akakaza ako mu mwikayi mpayira nge enfuliza Zubeda. Sorry Zubeda. Sorry. Egundi zani zono kusasira. Tujja kavuma. Zubeda no offense. Chize buzina ye. Mbadde nera bidenti sister junior mkwano. Tujja kavuma kusimanya jjali ya Olodingi. Tujja muvuma ne lya Olodingi limuveeko afuke jjali ya byuma. Akakaza kukasama. Nikavuli nikatumanyira musimanya ngambo musimanya mbo nze mu Amerika oli musiru. Passport ye liko original from Uganda just because bakuwa katabu. Kalingango ono simanyanga yani asakaima. Agamba mukazi choka agenda mutoiza abasajja tujja kuba vuma mmwe. Ataka imana agamba ni mukazi choka agenda mutoiza abasajja kati ononoyo nono mukazi naye musiru agamba ndi mu America ali mukwasamira Uganda tujja kuvuma gwe simaji ali ya Olodingi ofuke ebyuma bakwoke Olodingi oteriri kakazi kama nyira baina erisi manyange erisu balwe nyimpi eringanga kabina kakusasira ka right anaye baduko batumanyira batu sinikidde ke ebinnyo bakana nze ndi munyimbu muganda wange sagala kulimbe kakazi batu manyange jisinge beyi eribu erisu balwe eringanga kabina kakusasira ka right tatumanyiro yona eta tuduza tatubulira abana abo siba abusajja. Tadamo kumanyira Brunoke wafe musajja wafe wanokafumisi
amuvuma atya nti federated artist Chester Junior omwana buruno omwana buruno omwana buruno bamwesonyiwe buruno keka fumisi ndi kamwana buruno fumisi wafe bamuleke ya fumita kati kirabika ya buruno ke yaganyo mufumita natayiko mufuma singa kyabadde nti singa kyabadde nti buruno soko lindeko mkubuli kajalia walda kuna kasi ukangale ini omanyira ini ngatali mu filter kasi ukangale ini kaliao kama nyira abantu kati Bruno ki yali agenda kwatawa teka ina buviri obuviri bumulinga ebyenkwa wabya Shalom tatumanyira nawo uyo mchara tusinikira kwa manyira agenda kulisa abantu bali eri nansa na baka abalinga ebizibu ebiruma abe nansa na bebasenze ne balekawo Starbucks taddamu okumanyira gundi waffe kafumisi waffe woku apu walutaddamu Akacha ina envidia zisi uche kaja katumanyira I'm from America, I don't like Uganda. Fuck off. Baba tayagala kubere Uganda, anonya che Uganda. Anonya che Uganda. Yagamba yeye. Tokane kaja wado nikatuke Uganda nikagenda ku restaurant nikalio kaka vubi ko umonde. Nikabubi ko umonde kalida makoloni gafe kapa mi mutoiza cafe java zizo nakazipa miemu kaja kasindika manyi. Kali yao kuna ketunze ne kadiba ne kagwayo kali yao kasam.